Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye n'ayozaayoza Abaisiraamu olw'okusiiba n'okubaagaliza era n'abaagaliza yiddi ennungi. Mubaka omuteregga bw'atisse Minisita amawulire okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke eri bannamawulire ku mbuga enkulu y'Obwakabaka Mulange Mmengo, Maaso Mooji yeebazizza nnyo bonna abasobodde okusiibulula abasiibi naddala batali mu mbeera nnungi. Tuyozaayoza abaddu ba Allah mwenna okumalako ekisiibo n'okutuuka ku lunaku olw'ekitiibwa olwa Idi El Fitri. Twebaza abo bonna ababadde basiibulula abantu baffe abanaku n'abalwadde mu biseera eby'ekisiibo. Omutima ogwo gwe tuba tukozesa bulijjo nga tujjumbira ebintu ebitukwatako ffenna awamu nga tetusuubira musaala wadde okwogerwako mu lujjudde. Ebikolwa nga bino tubitwala nga bya mwoyo gwa ggwanga era tukubiriza abantu baffe bonna okukoppa enkola eno. Omufumbo Serwatika Lwattaka Nantatungibwa avumiridde engeri abasuubuzi gye bakwatiddwamu eteri ya bwenkanya era n'agamba nti ekivuddeko bizinesi z'abantu okugootaana mu bitundu by'eggwanga bingi. Ennaku zino tulaba abantu baffe bangi nga balemereddwa emirimu naddala abasuubuzi olw'emisolo egyekanamye ennyo. Tumanyi nti okuwa omusolo buvunaanyizibwa bwa buli munnansi naye engereka yaagwo n'empuliziganya wakati w'abawi b'omusolo n'abo abagukuŋŋaanya esaana okulongoosebwa. Omusolo gwandibadde guyamba okukulaakulanya embeera zaffe naye ate gugootaanya enkulaakulana y'abantu singa tegukerekebwa bulungi. Twetaaga enkola etaliimu kyekubiira ejjumbisiza abantu baffe okuwa omusolo ate ne beeyagalira mu ebyo ebikoleddwa olw'okuwa omusolo. Muzangoma era alagidde abazadde n'abakulira amasomero okuwagira abaana bannabitone era najjukiza ne bannabyabufuzi bakomye okunenengananga wabula bafube nnyo okuwuliziganya mu ngeri ekisajja kikulu. Tubakubiriza okuyamba abavubuka baffe abalina ebitone eby'okuyiiya emizannyo ne katemba nga biweebwa omwaganya mu masomero ate nga n'abazadde bayamba mu kuwagira abo abeesowoddeyo okuyingira ekkubo eryo. Ebitone ng'omupiira bigagawazza abalina ekitone ky'okugusamba ate n'abalala ne bafuna emirimu egy'enjawulo olw'omupiira. Mwongere okusabira eggwanga lyaffe naddala abakulembeze batuuke ku ddaala ery'okuwuliziganyanga n'okukkaanya bulijjo ne bwe baba nga baawukanya endowooza mu by'obufuzi n'eddiini. Omuntu wa bulijjo asinga kuganyulwa mu buweereza okusinga mu kusika omuguwa nga bwe tubiraba mu kubaganya ebirowoozo mu paalamenti ne mu nkiiko za disitulikiti. Allah abeere nammwe era bawe empeera y'okusiiba. Nassaako omukono Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Kabaka. Mu mbeera y'emu obukulembeze bw'obusiraamu ku kasozi ekibuli bulangiridde nti abaddu ba Allah abaisiraamu abasiibye mwezi guno omutukuvu ogwa Ramadan bagenda kusala Idi El Fitri ku lunaku olw'okusatu nga kkumi oluvannyuma lw'omwezi okumalako ekisiibo kino obutalabikako olwaleero. Abaddu ba Allah batandika okusiiba omwezi ogwa Ramadan era nga basoose batandika okusiiba nga basoose kulaba ku mwezi ogwo ate era ne basiibulukuka oluvannyuma lw'okulaba ku mwezi nga kaakano abasiibi basiiba ennaku wakati wa 29 n'ennaku 30 naye nga ku mulundi guno bagenda kusiiba ennaku 30. Akulira ebyeddiini mu ofiisi ya Supreme Mufti ku kasozi ekibuli Sheikh Yasir Kulumba bw'abadde ayogerako eri bannamawulire olwaleero ku muzikiti ekibuli akakasizza umma nti omwezi tegulabise era bateekeddwa okusiiba olunaku lw'enkya okujjuza ennaku 30. Baganda baffe mwenna gye muli tulangirira nti omwezi tegulabise olunaku lwa Idi tugenda kusaala ku lunaku olw'okusatu insha Allahu taala enkya tugenda kubeera nga tujjuza omwezi gwa Ramadhan ennaku 30. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize abeerenga akkirize omwezi gwaffe ogwa Ramadhan okusiiba kwaffe kwe tusiibye. Twozaayoza abasiraamu bonna mu ggwanga Allah baasobozesezza okusiiba omwezi gwa Ramadhan baganda baffe abanyigirizibwa mu bitundu eby'enjawulo. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abataase insha Allahu ta'ala.
Sheikh Yasir Kulumbe n'asaba basibi mu kiseera kino betanira okuwaza zakao kuyamba abate abateekeddwa okugiganyulwamu era n'akakasa nti zaka eteekeddwa kuwebwanga ng'eswala ya Idi tennayingirawo. Bwati abasiraamu bonna abasiiba omwezi ogwa Ramadhan nga balafuba n'okujjuza empagi ey'okuna ku mpagi ettaano okuzimbiddwa eddiini eno. Obwakabaka bwa Buganda bufulumiza ennambika enegobererwa mu kujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II ag'emyaka 69 ganaba okulw'omukaaga ku Saturday eno ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwa Kafuumulampawu. Ssentebe w'olukiiko oluteeseteese olw'emikolo egy'amazaalibwa g'empologoma era minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka avunaanyizibwa ku ntambula z'omutanda Oweekitiibwa Joseph Kawuki yayanjudde bino ng'asinziira ku mbuga enkulu mu Bulange Mmengo. Mu nteekateeka eyanjuddwa wajja kubawo okusaba okw'enjawulo okukwebaza Katonda olw'obulamu bwa nnyinimu Ssaabasajja Kabaka okugenda okukulemberamu ekkanisa y'Abaadiventi ey'ennajja n'akumbi. Oweekitiibwa Joseph Kawuki ategeezezza nti ku lw'okuna n'olw'okutaano emikutu gy'amawulire egy'Obwakabaka okuli kya Bassa ne BBS Terefayina yakuweereza butereevu okwogera kwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ng'ayogera ku bulamu bwa Ssemunywa. Wajja kukolebwawo pulogulaamu ku mikutu gy'Obwakabaka gyonna CBS FM ey'obujjajja, Radio CBS emmanduso ate ne BBS Terefayina eyaffe okuva ng'ennaku z'omwezi 12 n'ennaku z'omwezi nga 13 Katikkiro wa Buganda ayogere ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka okuva obuto okutuuka mu kiseera kino era n'abantu ab'enkizo mu Bwakabaka naddamu luli olulangira bajja kuyozaayoza omuteregga okutuuka ku myaka 69. Ebyokwerinda bijja kuba gguluggulu wonna awanaabeera enteekateeka ez'enjawulo omuli ezinaabeera ku kanisa y'aba Seventh Day, ezinaabeera ku byoto wano ku Buganda Royal ate ne Masaza ne Mugombolola awamu ne mu nteekateeka ez'ebyobulamu. Mu mbeera ey'amasaza gonna agalagiddwa okusoosowaza ebikwata ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka mu kujaguza amazaalibwa ge ng'abavubuka mu Buganda bwe bagenda okukulemberamu ebyoto bino nga basinziira ku byoto ebigenda okubeera ku mbuga z'amasaza nga baluŋŋamizibwa abaami ba Kabaka ab'amasaza ago. Ekyoto ekikulu kya kukumwa ku ttendekero ly'Obwakabaka erya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education ekakeeka Mmengo ku lw'okutaano luno nga ennaku z'omwezi 12 ng'abantu basomesebwa ku bikwata ku Ssemunywa. Era Oweekitiibwa Joseph Kawuki akowodde Obuganda bujjumbira ebikujjuko byonna. Enteekateeka eno mu masaza gonna awamu ne ku Buganda Royal ejja kubaawo ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwa Kafuumulampawu omwaka guno lwe lunaku olw'okutaano olwa ssabbiiti eno. Tujja kuba n'olutambi olw'enjawulo olunaalaga obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka byazaayitamu ne byakoze okuva obuto bwe okutuuka mu kiseera kino. Era tukubiriza Obuganda mwenna okwetaba ku byoto bino mulabe obutambi obwo ate n'oluvannyuma tujja kwongera okubwota obuliro abantu ba Buganda n'ensi yonna okutwaliza awamu eyongere okumanya ebisobozesa Ssaabasajja Kabaka okuwangula Kabaka byayiseemu byatambuddemu obulamu bwe bwonna. Obwakabaka butaddewo obujjanjabi obwereere ku ggombolola ya Ssaabagabo Nsangi mu Ssaza Busiro ku lw'okuna luno ng'ennaku z'omwezi 12 okujjanjaba abantu ba Kabaka endwadde omuli n'okukebera Mukenenya okujjanjaba amaaso n'ebirala. Mu mbeera emu abantu ba Kabaka mu bitundu eby'enjawulo bakubiriziddwa okusimba emiti ng'ekijaguzo era ekijjukizo eky'amazaalibwa g'omutanda era baakuwebwa ennamba y'essimu ku banaasindika obutambi obwoleka nga bwe basimbye emiti. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abantu ba Buganda okwongera okunyweza obumu mu buli kye bakola wadde nga waliwo ebisoomooza bingi. Katikkiro bino abyogedde asinzira mu maka ga Haji Shafik Mulumba mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala bw'abadde agenzeyo okumusaasira olw'okufiira mutabani we Saadi Nsimbi Mulumba eyafiire California mu Amerika. Omu mbuga mu ngeri y'emu awadde amagezi abantu okukwananga emikwano egy'obuvunaanyizibwa eginaabayamba okukulaakulana n'okugenda mu maaso. Emusonyi okulaba nga mulina ekibiina kino eky'obwa Sseruganda. Abantu bangi bakola emirimu mingi naye nga bali bokka. Ate Omuganda agamba nti omuweesa ekyamuzimbya ku kkubo kulagirirwa. Mu mirimu gye tukola twetaaga okuba ne bannaffe be tutula nabo ne tuwangana amagezi. Mu by'emirimu naye ne mu mbeera eza bulijjo kati nga mu kufiirwa. Teri kintu kirumanga kufiirwa muntu wo ng'afiiridde bweru. Ennaku zino zonna ze mumaze
okuteeka teeka byonna ebiyitibwamu teri kintu kiruma ng'ekyo kuba mu bbanga eryo n'oba teweetegeera naye bw'obaayo ne banno nga bano bwe bali wano okugumya kiyambayambako. Haji Shafik Mulumba yeebazizza nnyo Katikkiro olw'okufaayo ennyo ku bantu ba Kabaka. Ate Haji Sentamu Abdu abuulidde Kamalabyonna nti baatandikawo ekibiina kya True Family nga bagenderera okuyamba ku bammemba mu mbeera ez'enjawulo era kibayambye okusigala nga bali bumu. Akulira ddawa mu ofiisi ya Supreme Mufti ekibuli Sheikh Yasin Kiweewa asabye abantu beewala okuttattana obuwangwa nga beerimbika mu ddiini n'agamba nti bikoze ky'amaanyi nnyo okuwubisa eggwanga. Gavumenti ya Uganda nate ebaze ennongoosereza mu mateeka amalala agasawo ebitongole eby'eggwanga eby'enjawulo gavumenti byagala okugatta oba okuggyawo okukendeeza ku nsaasaanya yaayo. Gavumenti ebaze amabago amalala 10 gegenda okwanjulira Paalamenti olunaku lw'enkya okugatta ebitongole eby'eggwanga eby'enjawulo n'okuggyawo ebimu ku byo ebikola emirimu egifaanagana. Amabago agagenda okwanjulwa kuliko eryasawo ekitongole ky'eggwanga eky'enguudo ekya UNRA, ekitongole ekya Uganda National Council for UNESCO, Uganda Road Fund, ekyasawo ensawo omuva ezirabirira enguudo n'ebirala. Mu birala ebinokoddwayo kuliko ekya Uganda Wildlife Education Center, ekyamanyibwa ennyo nga zoo, etteeka eryassaawo ekitongole eky'abantu abaliko obulemu ekya Persons with Disabilities Authority, etteeka eryassaawo ekitongole ky'abaana ekya Uganda Children's Authority, n'etteeka eryassaawo ekitongole ekiteekerateekera eggwanga ekya National Planning Authority, etteeka lya National Forest and Tree Planting Authority, Uganda Meteorological Authority ekivunaanyizibwa ku nteebereza y'embeera y'obudde n'amabaga amalala mangi galeeteddwa. Amabaga ago buli limu gavumenti erisuubira okuliwerekerezaako ekiwandiiko ekyetongodde ekimanyiddwa nga Certificate of Financial Implication ekiraga obulabe bwalyo oba ebirungi byalyo eri ebyenfuna by'eggwanga n'okulaga obanga gavumenti erina ensimbi ezinaateeka ennongoosereza ezo mu nkola. Kinajjukirwa nti sabbiiti ewedde gavumenti yayanjulira Paalamenti amabaga 12 okwali eryassaawo ekitongole ekirungamya ebitongole by'obwannakyewa ekya NGO Bureau erya Warehouse Receipt Systems, n'etteeka eryassaawo ekitongole ekya Uganda Coffee Development Authority, eryassaawo ekitongole ekya pamba ekya Cotton Development Authority, eryassaawo ekitongole ekya mata ekya Dairy Development Authority, n'etteeka eryassaawo ekitongole ekya NADZ n'ebirala.